Jadi bab guru. Kafiri ya omulamuzi yo yaganye yatadewo injya kibazikula yo. Hey, baganye mujaye. Babagambe bakozisa omusayi guli gwe bakoza ku DNA nga balina omwana gwe basalawo. Okay. So cha sali dona kule gula. So kwa tuwe story. Nende nga alabye. Mujira mukanule munye bajjo kuziwereba mmula. Mbalaba mutemya musolobeza nyini mwekanye nkula ze ndi musanyufu nnyo olw'ensonga nti muganda wange tebagenda mujja era omulamuzi agambye temumusumbwa mukole ki mumuleke ekyokutazikula muzeeyi ndowooza kyekintereezezaamu ku mutima kyandinkutudde nnyo nga wookitegeera naawe nti omuntu gwe wagenda n'oziika ate bagenda mumuggyayo nga mwene ensi eri ejjudde sayansi bwetyo kitegeera so ekyo nyinza okugamba nti kintereezeza omutima naye nze in the first place I wasn't fighting anyone ekitegeera akkiriza nti DNA ebeere conducted naye nga tebagenda kwekizuuminga kafeero ng'omuntu bamuleke bajja kukozesa samples ezirimu Government Analytical Laboratory. We have a sinzira. The blood samples, the wagamba ziru, the wairani azirina. Kati we wali challenge. Nti wabagamba nti tugenda kukozesa blood samples. Ziriyo, boze wagamba zivalina, anyazi terese. Kubanga te mpulira alagidde mbu tugenda tukozesa Government Analytical Laboratory. God Mr. General ya gamba, both samples wana azijawa. So ndabange era aba hit is a dead end. Naika tusoke tumala kufuna official communication era tujja kudda mu kooti kaba abakulu bekikwatako mu Government Analytical Laboratory batubulire oba samples zisobola okukozesebwa oba tesobola kukozesebwa tewali lwetugenda baana kusuula olunga tuyise mu mikono emiki mu makubo amatuufu olw'ensonga nti omulamuzi asabye DNA radio koleki ettibwemu ng'esinziira ku musaayi oguli wa Dr. Kasule omusaayi ogwo gwali mu myaka egibaddeko emabega nga bali ku nkaayana ey'omwana kusinziira ku luyimba lweyayimba olwa Bradina it was a two story nga bali ku nkaayana y'omwana Bradina singa abeewandege yabanatutegeeza mbu tesoboka kukolebwa okusinziira ku blood samples ze bagamba eziriyo era kubanga ffe baakitugamba dda then kiba kitegeeza tulina okudda ate mu kkooti ate tukozese methodi endala samples abo ze bagamba baaluganda naye waliwo sample bo ze baayogerako mu mpaba yaabwe nti waliwo musawo yali azirina ez'omugenzi kafeero kakati omulamuzi z'ayogerako nti ze tulina okukozesa naye ani abadde aziterese ani azirina ye issue eriwo tebesize musaayi ogwo omusaayi ogusobola okujja ne gusooka kukwatagana ze n'omuwala dda kuwundi kukafeero ewe kubanga kukwatagana naffe era gusobola okugenda muki gusobola okugenda mu baana wekiba nga si ekyo bano abaana abakwatagana naguli gujja ogw'abaana bali obanga bonna bakwatagana mulaga ekintu kimu tugende n'ekyo webanga si ekyo ffe omusaayi weeguli ze ne muganda woolinekakasa tugende n'ekyo lwaki bamuziikula gwe buli aliyo ng'okimanyi nti n'oli mwana wa muzeeyi ndi wandiki before naku 10 okuva kati ani agenda oteeka sente mu kintu kino eky'omusaayi kuba tukimanyi guba expensive abaatu loopeera munakati ate ffe tuyinza okudda ku ebyo kati ani alina okutoola sente za DNA bona benyini bajja kola ki estate ya kafeero yegenda zi providing estate Aha, ezo ensonga zigenda kubalika bakabako nga bali ku nsonga za yogurt bagamba tebabitegeera tebabibanyonyola biba bizabuza yogurt